Mugamba mutya mwenna bali ku channel ya Faith bwa Chaiti Chaiti YouTube channel ya Faith mbasaba mugende maso no jegattako chikenda kuba kirungi nyo ne kirala likinga video nakolwa lero jegadde mbalage ku ddagala eryo liyitibwa ekiddo ky'enkoko kuyaba ddaki mbuuza engeri gye kifaanana mu kyekyo bakiyita ekiddo ky'enkoko kifaanana bwe kityo jegadde ekikulage guyaba ddaki buuza namu abali ku channel ya Faith naitibwa Chaiti kyekyo kiyitibwa ekiddo ky'enkoko nakiteeka yeeyo wansi ddala video ezasookera ddala naye njagadde nziremu nkibalage eddagala eyo liyitibwa ekiddo ky'enkoko. Ekiddo ky'enkoko ekyo kimera mabbali w'emyala naye tekimala galabikalabika, abasinga bakijjayo gye kimeze ne bakisimba mu lusuku era we kibeera tekimala gafa, kibeerawo mirembe na nnaku. Njagadde nkibalage ekiddo ky'enkoko ekyo nno kirungi nnyo mu kulongoosa olususu okugoba embalabe. Ekiddo ekyo okifuna n'okigatta ne bukumbu n'obisekula, osobola obisekula, osobola obisekula ofuna engeri gy'obisekulamu ng'obigasse oba osobola obiteeka mu blender n'obikuba nebigonda kwegamba nebigonda gonda webigonda oba ng'obisekudde mu kinu nga bigonze bulungi bikwate beera nga weesiiga mu feesi weena bisiige mu feesi bibeeremu okumala eddakiika abiri oba eddakiika asatu. Eddakiika ezo bwe ziggwaayo beera ng'obinaabamu n'enkeera bw'otoddemu okole bw'otyo bisekule ng'obigasse wamu beera ng'obisiiga mu feesi obireke bikaliremu okumala eddakiika abiri oba eddakiika asatu bw'omala binaabemu kiba kiwedde olususu lugenda kuba nga lulongooka bulungi nnyo. Kirungi nnyo ekyo kiyitibwa ekiddo ky'enkoko. Njja kubambalaga enkola gy'osobola obikolamu naye nga njagadde nkibalage kiyitibwa ekiddo ky'enkoko kyekyo. Kansuubire nti mukirabye bulungi nnyo. Mubale kubeera ku channel ya Faith bwa Chaiti Chaiti YouTube channel ya Faith. Kye mbasaba mugende maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo n'ekirala likinga video mubeere bulungi musule bulungi mweraba.